Atemutuye omukulu jeno yoweri tibwabura Museveni pressure emweyongedde abavubuka bwe bavudde yonga ate matu batandise okwekalakasa mu kibuga Kampala entabwe nga bagamba nti omukyala atwala Parliament eyeggwanga erya Uganda Speaker Anita Among bagala alekulire okuba nti omukyala ono azze akola ebintu ebitasaana ng'amenyera ddala amateeka mu mbeera eyo bavudde ne banukulayo ensonga omuli okuba nti omukyala ono Speaker ate yomu kubegata ku bantu ababba amabati ate n'ekirala tuzze tumulaba omukyala Speaker Anita Among azze nnyo ku side nga anyigiriza nnyo opposition naddala mu Parliament waba n'ensonga ye eri personal agifuula national issue era mutu abasobola okwongera ddala ababaka ne babanga omuntu yenna abamupozinze omukyala ono amusaako amaanyi mangi mu mbeera eyo kw'otadde n'okubanga omukyala ono ayina mateka agenja ulo oba bills ezinja ulo yeza tunulida na kulembeza mu Parliament gatimoto waliwo ebintu bingi nyo ebiba bina omugaso bibaba baina okusoka okolako na yolo kubanti na bills zino ziba ne interest oba zibira mne interest ye asalawo abise mu Parliament bisobolo kubanga biita nga bwabyagala Okwekalakasa no kwagendedde ddala maaso era abavubuka nga bataddewo embeera n'obunkenke nga balagira ddala Speaker ayina okuva mu ofiisi ey'okuba nti ye Speaker. Naye nga bw'obimanyi poliisi y'eggwanga erya Uganda gwe kasita otandika okwekalakasa zibamba okugiba miggo era bye byabaddewo naye nga bo meseji yaabwe yatuuse ne petition yaabwe ey'okuba ng'omukyala ono bamuggyamu obwesige ave mu ntebe ey'obwa president. Or sorry, a Yobo Kubeda Speaker, PROJOURN Media.